Mukama wewawo. Wewawo Yesu. God is good All the time. all the time. God is good. Hallelujah. Olunaku lwa leero sigenda kubuulira nnyo naye oleseddwa amaanyi ag'enjawulo nga there is some people here have big problems. Amen. That's why ndesa amafuta gano here so that you can be saved mu bibi bye mulimu. Hallelujah. Amen. Eriyo yenna ngenda sooka mbasabira essaala abalina ebizibu byammwe emigugu gyonna mbikola ki Obitikkula. ngenda bibatikula. Wewawo. Today I'm very anointed. Yeah, A pastor. everybody put up your hand and they pray you. A pastor. Haimuka muzibirize. Haimuka matatu w'ekitiibwa bano bonna mbasabira nga ngenda bafukako amafuta gano buli omu aleeta ebizibu bye emigugu gyonna. All of you who has problems, you bring it here. You gonna be anointed today. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama ffe yeebazibwe. Yeebazibwe Mukama. Buli alina ekizibu kye alina omugugu gwe olwaleero you gonna be anointed. Pastor ogambye alina omugugu. Alina omugugu, alina ekizibu byonna mbyagala wano. Nagitikula. Ngenda bibatikula byonna. I am very anointed. Omugugu gwongulina Pastor Kanyanguye. Ngende ngwanguye. Toleeta ebiku. Ayite ebiku wano. Bagambye mugugu wa. Hallelujah. Amen. Namitinza omwoyo omutukuvu. Blessed. Church eno nga bwe yakatandika egenda kuzimbibwa mu nnaku mmeka? Amina. Hallelujah. Amina pastor. Abalina obuzibu bwavu biki byonna mugenda gaggawala. Amina. Wiiki egi Enkuba etukuba bannange church banna. enkuba egenda kuddamu okutonya nga church ezimbiddwa. Nga w'amaanyi oyo. Hallelujah. Amen. Atalina Bayibuli ogenda gifuna. Gamba mbitwala. Mubitutte mu mwaka gwadde mukubire Katonda mu ngalo. Hallelujah. Olwaleero chachega mulina okuwaayo ate buli ekiweebwayo tekitandika ku lusu 2 ku lusu 5 olusu 10 ezi waayo ofune waayo koleki. Hallelujah. Ate kwe hallelujah. Katonda w'amaanyi omulese blaza omulese hayi Mukama Katonda kola Katonda gy'oli okola omulese mukire Katonda mungalo gana amafuta gali Anointed pastor. gali ki Anointed Pastor. Si byakwegatta ku gundi. okuletedde obalina Katonda w'amaanyi. Wewawo. Si obadde onnyonnyola ng'oli mu kutubuulira n'ogamba buli alina ekizibu agende Hallelujah. panisa omukono ne nkutegeeza nga bwe nkiyina era ekizibu ekyange kye kino. Nze kizibu Hallelujah.